shema yemu kuyibuge 11 da parliament byasa kudalya municipal kotole kwanga bula yali yakutongezwa mbujivu makobere 10 mukaga omwaka kuna akachira akulire byokulona mugwanga akasizzo kuna kabukulemeze municipal yeno muli nomba ka parliament mwisira kina abantu mwendele bakavayo kuvuganya ku kifo kino kuli Dr. Elida Tumwesigye ombaka kikirisira shema north eranga iminisa wa sasa technology ya kino kitabudde abantu zengeri jagenda okukikirira mama sasa abiri mu parliament abamba vudde mbere kula kutali mativo nokuwa kanyo kwesimba okinga baga mati alazo mululu wachiamana bwagala LC1 wa MP bwagala chairman LC3 bwagala LC5 bwagala constituency za yagala bili yagala municipal ene shema north kwa mudiamba yetu msindikeri katate bana bazze wano mbwa MP bwa municipality ate na yalaganta yagala yo chichamu nyo ate chibi nyo asigale wabwe nafe tufino wafa atufuga ubugeno kufuno muni wote isidemo yote tufuna muni kudistrict sawazi kusobola buli chimuno chye chikoli mu shema ono ya salawo amateka gawa enaku chenda nga asoka resigning ate ategeze nti aja naye bwabaganye kule ekyo fe tugenda muki mu koti tu sabe koti emuje mu resign akagamba abantu fenas tuli basanyu fulaka kubensonga yaro tatena ku just mwetaga obade nga mukubesi bibatanze okutalaga ebitunde bya jawulo okupereza abalonzo bula bano simativo kuvuga kwa Dr. Elida Tumwesigye yakalonde bwa mukalulo kukikira abantu zebe shema north ado kuvuganya mu shema municipality bari aba baddewo bagala baberewo ate baberewo emirembe n'emirembe tekisoboka buli kamu agamba akagala ye minister ye party chairman ye MP atayagala bwe Utuzi nawe simi wala jende prezi mseveni Sentebe chibina cha NLM kuingina musonga zinu kubanga Akachiko yukulu ndaka NLM kama ze Okumukirizo kufuganya Jeno yore kakuta mseveni ate sentebe wa NLM Hatiyame kugasajia Omusajia gena na agama te Kana akasozi kange, kano kange, kano kange, kano kange Yefude na chema lira mkwanga liya tuwani Cabinet Minister Already aine ntebe Na ya gari ntebe ndara kati wechibawo naitamu anachikirira constituencies bili no bwa minister ngamba bwa bata bwagara ze president akoleche abumpe abumpe yabere Dr. Tumwesigye watukidwa kusimu ategeza ndo wana nyofu za bala abalonde ba mukalulu bakirizibwa kwesimu naye wakuvuganya abantu basalewo okusinzira ku mateeka ge byokulonda agaliwo tegasibira mbaka wa parliament minister president nomyoka we speaker nomyoka we sawaliza wa government nomukulemeze na mukachiko bekitongole kyato ndibwa ose mateeka okwesimba osinga bayagadde tasoka kulekulya kifoche kyabaliko obula commission ebyokulonda mu NRM general semera anyinde kusonga za minister Tumwesigye onakiriza nti bamususudde okuvuganya ku kifo kya shema municipality naye mu kisira kina weliddwa obukakulizo obukakali kubate yali kulidde ye flag bearer we municipality ekitegeeza ijja kubanga ina flag bbiri eye shema north neye municipality kata ino okulondako kata tunaba kugenda muki mukalulu twamuwadde ensalesale ya leero kati enkya tujja kubanga tukoze eki tumanye ekina agenda mmaso bwamu ko bwandisiza kuba ku parliament okuvuga isingiro kuli deus dedite mulinde ngalina box bamurekede ku kitabu cha NLM baweze nti bakuangula mukaluka no nzida saba municipality itwafunye kati nyagaranje etandike ndabugu etandika sake byande ma byande mangani chari mayor damba wezel Nairobi na Natalie bakusakide green no Rawkede TV